Habarungi ya wali kubukede TV mbagamanti mbani lizanyo nembebaza emirimu jemutu sizako engalo. Sawa zibeda kumi chitundu yanga umanya umanyanti program chitiba cha Buganda yebe ingideo ngano umanyu zingabuli jonze juni sadati. Chino chitundu cha kubidi gwe ya katue gatako katuli mkutunulida umana umwala entege kaye uboli yao nukurunga nyumiziwa ngachari mwana muto. Uluwa lero tutambude hebigede nituva mchibuka Kampala netuja msazali ya sabasazi ya kawaka elie butambala. Gede chituleseyo binji nyo vituzio kusakida. Bagamanti Lwale umulamu tasamirirwa kankutwalire mukadde wange atubuze kato yanjulire na tera tugende mu maso basebo ne banyabo abantu basaba sajja kabaka sanyuse nnyo okubeera nammwe akawungeezi ka leero amanya gange nze Alhaji Magala Suleiman nga nze mukulu w'essomero lino ate nga nze omumyuka wa Katambala saba sajja kabaka gwe yasiima nange nabako obuvunaanyizibwa bwampa mu sazali lino eriye Butambala. Ndi musanyufu nnyo olwa Bukedde TV olw'enteekateeka eno. Aye naddala bw'ekwatidde ddala ku bavubuka aye ne gujabagira tweyanziza nnyo era mutwale embeera eyo mu maaso. Omwana omuwala aluŋŋamizibwa atya ateekebwateekebwa atya okuva ku myaka mukaaga oboolyawo n'okweyongera waggulu. Neyanziza ssebo omwana omuwala abaana abavubuka babeeranga mu maka nazzi kuno nga amaka ge yentabiro yebitonde ebitali bimu abantu ebisolo n'ebifaanana ng'ebyo kale nno abaana baateekebwateekebwanga okubeera nga bajja mu mbeera eyo ey'ebitonde ebyo abantu bannaabwe bisolo n'ebintu ebifaanana ng'ebyo naye embeera eyo yajja n'ebeera nga abaana ffe tusinga era ssebo ekisinza okunsanyusa ku mulamwa guno kwe kubeera nga ogulese gye tuli ffe tusinga okubeera n'abaana abo okusinga ne bakadde baabwe nze nsuubira nkitwala nti mbeera n'omwana n'omuyizi ebbanga lya myezi nga munaana mu mwaka ne musindikira omuzadde mu bbanga ttono nnyo myezi ng'esatu ena kale nno enteekateeka eyo tugikolera ddala bulungi nnyo amasomero okulanga tuteekateeka bulungi abaana abo mu mbeera y'obuwangwa n'ennono ya Buganda. Mutya sebo amaka gayina semaka semaka oyo yabeeranga n'obuvunaanyizibwa bwe mu maka yabeeranga ya tumutwala okubeera nti alina okubeera saabalamuzi kyasalawo kyekikola mu maka saabagunjuzi yagunjula abaana n'abantu bonna abamwetolodde mu maka ate ebiseera ebisinga obungi yagezangako n'okubeera nga yababeererawo ojjukira bulungi nnyo nti omwana eka ekikolebwa kyonna ajuliza taata nja kukulopewa taata ne taata ne bw'abanga amaanyi tegasobola kuvuganya abo abamusobeza omwana naye era akujuliza nja kukulopewa taata nsonga zonna bazirifaalinga wa taata kale nno embeera eyo ate ye maama n'abeera nga yasabasomesa yalina okusomesa abaana era okusoma okutandikirwako ku mwana wakka kuviira ddala mu buto kwabeeranga ku muto gwa maama kale nno mu mbeera efaanana bw'etyo obuvunaanyizibwa obwo bwagenda bubaseeseetukako mpolampola naye ne babutuddiza ng'abasomesa kati nno ne tulyoka tukola enteekateeka eraga nti omwana ajja mu mbeera emukuza obulungi mu mbeera yaffe ng'abaganda nti omwana ne waba avudde wano n'agenda ebweru mu kusoma kwe asigala nga mwana muganda ate bwe gujja kufa abe Butambala ne kiyitirira olw'ensonga nti ffe twasigaza embeera yaffe ey'okubeera nga abaana b'e Butambala tubeera bakakkamu tukyakuliza ddala era tukyasomeseza ddala abaana mu mbeera y'obuwangwa n'ennono. Omwana omuwala tusooke kussa essira ku mwana omuwala yalibadde atandika ddi okubeera nga bakadde be bamuyigiriza emirimu oboolyawo egitali gimu? Okusoma kw'omwana omuwala era tukigatire wamu n'omulenzi kutandikira ddala ddala omwana nga atandise okutegeera era bakadde baabwe bakadde b'abaana abo ne balyoka batwala obuvunaanyizibwa
obukuza omwana we kubanga ekisinga obukulu kiri nti values kizoteeka mu mwana omwana nazi kuno ng'omwana takuzibwa maka gokka wabula ng'omwana akuzibwa nsi olw'ensonga nti buli muntu yenna asemberera omwana yamubangako obuvunaanyizibwa era nga omwana ne waba asobereza mu luguudo asobola okubonerezebwa naddeeka ne bawa ripooti ate neeka nayo n'akola ki kale nno mu mbeera eyo omwana n'abeera nga wa bonna kati nno ekyo bwe baba baleeta eno ewaffe ku masomero tuteekateeka mbeera abaana banaabeera batya mu mbeera ebasobozesa okubeera nga babeera ne values zeeka babeera nga tebamiisinzeka babeera n'obuvunaanyizibwa obwo bwe bandibadde bafuna nga bali eka abazadde bo bagamba nga bw'okyogedde nti ebiseera ebisinga abaana baabwe babumala nammwe basomesa bakulu b'amasomero bo bagamba nti gino emyezi emitono gye baba nabo bagezaako nnyo nga bwe basobola kulaba nga ennono bazibateekamu oba empisa bazibateekamu naye bwe bagenda okudda ng'abaana baabwe bakyuse simanyi nsonga oba kiva ku ki gwoyinza okituubuulira tukwataganya abaana bangi abavudde mu mpya ennyingi mu mbeera efaanana bw'etyo twesanga nti ffe kye tulina okukola tukola enteekateeka nga erigeno etwala bonna katugeze enyambala omwana awaka yandibadde ayigirizibwa omwana omuganda ayambala atya kati yembeera wano naffe gye tubeeramu nti tuli mu kitundu kya Ssaabasajja Kabaka eky'Ebutambala abantu betukoleramu emirimu gyaffe bantu baganda n'olwekyo tulina okweyisa mu mbeera efaanana bw'etyo kati katugeze tekyokwambala tuteekateeka uniform school uniform neebeera nga ejja mu buwangwa bwaffe mwana omuwala ayina okubeera nga abisse ebitundu bye byonna eby'omubiri mu mbeera efaanana bw'etyo ye uniform gye tuteekateeka nga ejja ng'era ereeta ejjayo bulungi ekitiibwa kyaffe ng'abaganda kakati mu mbeera efaanana bw'etyo enjogera tutunuulira enjogera abaana omwana omuganda yandiyogedde atya kwekaa tugerezaako okubeera nga ebyo byonna byonna tubijjayo mu masomero naye nga era tukwataganya bulungi nnyo n'embeera n'enkula y'omuntu nga bwe yandibadde akula mu butuufu mu maka amaganda kati mu mbeera eyo tutunuulira entambula tutunuulira enteesa gye baba nayo ku nsonga enkulu era kyovula tuleeta debates biki biki naye kiri kyogambye nti omwana ogenda neweesanga nti akyusizza wadde ku nnono yeeka kati nno ate wano bye tukutera okukola nti bikwataganya bonna olw'ensonga nga bwe bava mu mpyanga za njawulo buli omu ajja n'omuze tugezaako okubeera nga tukansolinga tugezaako okubonereza okubajjamu empisa ezotubalaga ekkuba ettuufu kati njogedde ku kyokubeera nga bateesaganya yunifoomu naye bagatta bonna kati oli abadde aveeka nga ye tebamuyigiriza nyambala ate oluusi ayinza okugisanga ku ssomero kale enteekateeka eyo tugezezaako nnyo okugiteeka mu masomero esobole ate okugyayo ekyo omuzadde kyeyandibadde akoleeka abaana be mulimu bakuzeko myaka basumusa emyaka bali myaka 10 kudda waggulu emyaka egyo gyemituufu omwana omuwala okubeera nga azza omukono emabega nazzi kuno bamaama baffe balabiriranga abaana baabwe nga babakolako emikolo egitali gimu abaana bano bwe baba bazze ku ssomero ensonga eno mmwe ng'abakulu b'amasomero mugikwasaganyiza mutya weebale nnyo ssebo ensonga eyo ey'abaana abawala okubateekateeka mu buwangwa n'ennono tugiteekako essira era mu masomero agasinga obungi sirino lyokka tugezaako okulaba nti gayina ogwe twandiyise senior woman mu baana bennyini tuteekamu ababatwala nga bayizi bannaabwe ne bagenda nga babalondoolera ddala okuva waasula ogendera ddala okutuuka waasomera mu kibiina mwasomera mu mbeera efaanana bw'etyo nga balaba kiki kye bandibadde bafaanaganya kye batafaanaganya mu mbeera ate oluvannyuma ne balipootinga nga bayitira ddala mukyalo oyo gwe twandiyise siniyawumu kakati awo tubalaga obuvunaanyizibwa bwaffe tubabuulira kati eky'omukisa omulungi nti ffe be tusomesa bakulu nti baba bagenzegenzeeko myaka mu mbeera efaanana bw'etyo tubabuulirira ddala obuvunaanyizibwa bwabwe ne tubabuulira obulungi bw'ebitundu by'emibiri gyabwe n'emigaso gyabyo ne tubabuulirira empisa ng'omwana bwe yandibadde asaana okubeera ne tugezaako n'okubajjamu ebyo bye tulaba nti tebisaana
abana bano babana afuluma wano bagenda kubeera abakyala ba mama bagenda kubeera abafumbi bakola emirimu egy'enjawulo okuwaata okwoza engoye kusiimuula wano mubibayigiriza ddi abaana bano enteekateeka y'amasomero agasinga obungi nali no mwolitwalidde gafa nnyo ku baana abo kyovola nti mu bimu ebyetaago by'amasomero agasinga obungi mulimu obwambe ng'ekyo baba balina okwenyigira mu kuwaata baleeta enjeyo baba balina okwenyigira mu kuyonja ebifo byabwe mwe babeera baba balina okwenyigira mu mirimu egigenda mu maaso mu ssomero ebiseera ebisinga obungi abaana abo tunyumya nabo nga bwe nkugambye nti baba batandise okufuuka abantu abakulu tubeera n'enteekateeka kariya guidance ne tugezaako okubalaga mu maaso gye bava ebiseera ebingi tunyumya nabo ffe gye tuyise kubanga gye balaga ffe gye tuva mu mbeera efaanana bw'etyo tubalaga wa gye tuva n'obuzibu bwe tusanze ne bagezaako okulaba nti bayigira ku ebyo tulina mu mbeera zaffe ga nti experience is the best teacher naye ate wano twagala okukitwala nti tetwagala abaana bayigire mu experience tugezaako okugezaako okubalaga embeera n'okubakubira tooki mu maaso gye balaga mu mbeera neeyo basobole okukola ki basobole okubeera nga tebatambula mu wawa naye nga bali a bit guided mu ntambula zaabwe omulembe gukyuse tuli ku mulembe gwa .com oba oliawo n'ebintu ebirala nazikuno nga omuntu okubeera n'essimu kyalinga kyakyewunyo nnyo naye ensangi zino osanga n'omwana ali mu nasale amanyi bwe banyiga essimu kino olowooza tekirinawe kitutataganyiza mubuwangwa oba oliawo n'empisa zaffe ez'ennono tulina okutambula n'omulembe era wenno we twebaliza Ssaabasajja Kabaka nti guno omulembe omutebi yaguwaffe abavubuka akati nno tetujja kubeera nga tusigalidde guno omulembe gwa kompyuta guno omulembe kakati ne notes omwana asobola okuwa openinga kompyuta nazidawunlodi naziwanduukulula ku mitimbagano kakati ebiseera ebisinga obungi tugayidinga bagayidinge n'okukozesa ebyuma ebyo mu butuufu bwabyo omwana kakati essomero lino lirina ku bayizi abava e Tanzania oyinza okugenda okwesanga nti talina communication yonna mpuliziganya yonna gy'alina nabakadde be naye ng'ate alina essimu n'omuzadde eka gy'amanyi nti omwana agikola ki agiyina kakati eyo enteekateeka tugikola nti bw'obeera n'essimu yo esobola okubeera nga ekwataganyizibwa mu woofiisi woofiisi tuziyina ezikwataganya ebyo ate kati mu mbeera efaanana bw'etyo omwana tomugyako ate kubanga bw'onoomugyako okuyiga ekyo ate ajja kuleeta obuzibu abaana amasimu ago ne bwonoogagaana ne bwotoogagaane ennaku zino n'emitwalo esatu bwe giti okufuna essimu kati oluddeeko olufuluma geeti asobola n'okugenda wali n'agigula kukasente kaafisiza n'abeera n'essimu ebbanga lyonna nga bw'aba ayagala kati mu mbeera enkozesa gye tulejuleetinga tutwala obuvunaanyizibwa okulaba nti essimu tekozesebwa mu bifo bikyamu tutwala obuvunaanyizibwa okubeera nti tebaziyingiza mu bisulo tutwala obuvunaanyizibwa okubeera nti bw'ebeera nga essimu oli agirese n'agiripootinga mu basomesa esobola okuumibwa naye nga eno y'okubeera naye mu kibiina ezo tetunatandika kuzikkiriza wadde nga emboozi ekyagudde amakerenda bagamba katuveeko ate butambala tugende ewa kitunze egomba tukole ku nsimbi n'oluvannyuma tukomewo tewerabira ebirungi bikyajja wekuumire ku Bukedde TV